Nako olwaleero eno ye program gyembeerako buli Sunday mugambye okuva ndagwa mu nsasage twali kinalimba nalimbalinda babulira full story ku beat owemmeme ntono ngoina alusava ku TV ku radio eno tofa bobo ine ekizimba kigenda kubaluka bana mbega yiridde lero wano mugenda okujja amazima amatuufu Bajjo events ndi musajja mukulu nine myaka 3 mu 3 ngenda kwogera mazima gokka. Okay. Bajjo bwe ngamba ati ngenda kwogera mazima gokka gaba mazima ki gokka abali ku TikTok abali ku Facebook ngoza Bajjo TV ngenze ko live for the first time ku Facebook ku TikTok ndi live mazima gachi nina wenda badejjo bobo ali mulwadde va ku BTF oba va ku TikTok njagala nkusose mazima ki mereri nabadde kusomero balita Stemodo Junior fango ne bafudde lili kapeka fango ni muleto butambala soko ompulirize mama tubalita Stemodo Junior School kapeka mulimu abaana abatayina mwasirizi Bajjo njagala ontase owerereyo omwana omu school fees wa mitwala 2 ku 15 nja kuwererayo omu anabasinga okuba obubi Madamu Rita nabanoba nonyezo omwana asinga okuba obubi asinga okuba obubi ngena muwereza ngena kumuwerera tamundoze je tubatusasula first owemmeme ntono tukwegayide va mu program ya leero owemmeme ntono Bajjo tukwegayide muve mu program ya leero nsonga tugenda okubanga tulaba unako olwa tugenda kulaba ku nsonga ya mwana mulenzi alien skin mwajiraba yayitake wa Bajjo ngenda bawa full story in a full mood with a full swing Bajjo afulumiza list ngagamba nti ndi abakola bebava mu sente nebirala era nava ku list yange eyo soko zirika kadima katono omuntu yana nava ku list gye nakoze ngotunze manda manyi ba promoter beyola ngolidde mbata notopangisa bayimbi abo tatade ku list gwegendo pangise yaba gendo pangise bini kulo chuuliro basika badda mu office yaffe tugenda kwogera kay wisdom tubadde tukola naye wano alabikange yadduse nagenda mu ggwanga erya Canada fango ne akalio mukawulira fango ne akalio mukawulira onda kulwalero kedeze ebintu yonjogereko n'abafango ne onda kulwalero temukaaba mugula obutambala bane mugenda kuba mutya bapita professor Bajjo in the building kadere fango akalio mukawulira Bajjo agambye nti uncle pate akalio tugenda mu pate mbasaasidde era mbasekeredde amazima gali ku BTFM lyokka wano akali omukawulira bagenza nti gye ne bafunayo abantu 2,000 muhanji yangambye ekivulu kya musaze mu expense buli kyomuziki bwetuze bwetu basibi batambuza gundi professor noba professor baluma professor Bajjo tuli ku radio live Aishwa tuli ku radio beat lady yesinga kulizwa mu gwanga era episodes wetu wa program eno nambemu tugenda jigoba mu gwanga buli muntu yena kati ali ku radio ateze week eno bingi ebitambudde emu ku bitambudde yeggo ennyini training zo kamera tambudde obadde training abambaga ababadi ina kankule ebintu ebisinzo okulumya abantu benda bikugamba byonna bobadi bajja wasipule bajja simanyi lwaki yakikuba amasasi abantu mbagamba nti amudeking eyo mwaka wene alien skin yabadde uwe machinde wenyini muttaka lyo twalengeddawe morokanga bu amune bangamba nti Bajjo olutalo oluyalulese okuva gye yavudde nayingira naye kati kankonyumize ngeje byatandika kati njagala ombuli kati sirika ate baba toyina budde kati baba toyina budde ngogena mu bulangera tambula ngende njagala awuliriza BTFM first session impe kitono nye dakika 15 zigenda kuva but this is a big story in the year atenga amazima mugaja ku Bajjo events antishovola abantu bagise stand stand gwawuliza BTFM Bajjo events line myaka 3 mu 3 bansala seta mukono Bajjo Nchamira kumbiza amalalo bagatunda. Wasigala 5 ku 10. Olaba okuba kubeewa. Olunaku lwali lwakomeka? Gwali wiki ewedde ku Lwokusatu. Wiki ewedde ku Lwokusatu. Nali nva ku Buziga Country Resort. Nga ngenda kuwange emakindi ewenkolera. Otwa true story. Kati mbawanga ebyo byatandika. Omanye na kuzino am the source of content bu blog abogra bino Bajjo kabadi, simanyi bali mu kabadi, simanyi ngenge kati zensobola kuzanya n'ekyo ekifunkuli akabadi. Ye kabadi akakalimo okutwala obulamu. Mpuliriza gwe va mu kutunulya bintu byonna. Professor wabanga yogero Muhammad. Kakati twajirwa ekizibu tuli ku mulembe ogulika abantu abeefula nti bagezi nenga balina lugezigezi. Oya bako kabadi. Ngenge. Nenchikuba omanyi nakikuba nekiwunga. Kakati mpuliriza kyenkugamba. Kakati nalimva Buziga, mpuliriza nalimva Buziga. Nga ngenda wange ku office. Nensanga alien nga averi ewe ku Fangoni. Yali ava ku Fangoni kubanga
kukoti waliwo likuba eridda bwetiro neriveri kasirye gwanga giyasulanga kuki kufangu ne twesinga by coincidence kati nkulaga movement kanyimiriremu nti averi waggulu emotoka ze simanyi motoka ze namulaba mu coincidence yajja n'atunulamu bwati ng'ava waggulu nga nze nve eno wansi ompulira bulungi nze as soon as possible nali mpeta wange kuba siwa abantu budde saamanya nti nina abantu abakola ki abangoba kubanga mu junction ye Makindye ku kooti namusanga kumpi wewange wakola ki watandikira manyiwo nyingire ewange bwenti mpakinga bwenti emmotoka munda mpaking ku office yange wennyini mpaking emmotoka saamanya nti nina abantu abakola ki najjukira nabagamba nti Bajjo trained personnel nina training okuva e Cambodia nagende e Mozambique mu bibira bwente bwe twali ku BTFM nenganza omuntu aligwa mu ngato za Bajjo tajja kukiddira nabagamba nina entalo z'ennwana nze omu yasula project ya mutabanyi w'omukulembeze w'eggwanga mpuliriza kadima mpaka kati ndi serious tonyiganjiga simu nga nsomesa onzija kumulamwa munnange ntuuka abavubuka bajja mu kirindi kadima ava ku simu mpulira kati beera ku simu ekunyumize abavubuka bajja mu kirindi ndekanga bwente manya kubanga wekanga nga bituse ku motoka yange nintandika okulaga obukudyo nembifuuyira ng'ebiyenje emoroka nga nakagula as soon as nga nakagulawo emmotoka bwenti ofuluma kikabadiya ne kituuka gugusajja gwiwi jukira kakati alien akola bwati baali bazze kundabisa kunkubamu nga katisi mwena mwena abagamba nti sitandi kati mubeemu amagezi abawumba tutu mwenda abali ku radio n'abawuli ku gundi abagamba mutuzanya sitandi alien azanya bwati aba ayagala kukulabisaamu nti akukubye ompulira bulungi nga bwe yakola Kati nga bwe yakola Cassandra n'atambuza amawulire nti bakkubye kati singa Bajjo baamukuba singa ensindoza n'embuto zaavuga kakati mbanzigulawo oluggi bwe nti ndaba ebivubuka nga bingi bizze mu kwetaasa ennyo nemanya kati nziguddemu kwa jukira tosoka kumanya nemanya kati omanyize mu kufa omanya nti kati wano nkoze eki nensandika okufuuyira ebiki nenfuuyira ebiyenje okumala eddakiika 3 4 5 nembiwangula jukira wali ku washing bay waliwo abantu waliwo amaduuka waliwo zi restaurant abantu basoka kumanya kavuyo kakola ki kalwera kyatwala eddakiika 3 abantu ne babuuza ne bagamba ki ekiri wano nawulira enduulu nga ava ku byendulu nze nnyumya bwe mbanga nnyumya mpanga obudde weerabiranga obulanga kakati kyatwala eddakiika 5 mpuliriza kyatwala eddakiika 5 ng'abavubuka okimanyi nti omuntu asobola okujja n'akutta nga tebategedde nti kadde mwofudde ekisoboka kakati mu bantu bali abali wali obungi kyatwala eddakiika mmeka 5 kati ebivubuka nembiwangula alaba nga biraje akatambi akasooka akasipule nenzira ne baddayo ne balope wa mukama waabwe mukusooka tiyaliiko yayimira mukoona ati mpuliriza kadima andika oluzibu mbuza abutereka abantu bayige nti asindise bajjira kubigera asindise gurupu ejjenkube bakwate akatambi bakole ki bandabise yasigadde eri ku kikubo kiri ekiva ewe ku fangoni kwasa amuvumako tetwayogera kubira mu yayisa munene ndowooza ati yagenze kubye nange ngenze kuki ngenze kubyange kakati mu dakiika 5 nga mpangudde egganga ye ndowooza n'agamba ye omusajja anjiridde akabadi kwabo bajja ku ibra akwata akabadiya bali abana ne bakuba nga bakola ki bwe bafiliminga lyefujjo ki lyawe tebalowooza nti waliyo bamalawudi babajjo kati munenga baddeyo bagamba bosi ekisajja kirina amanyi kikoze eki kitukubye omuvubuka yayingira simula nembivaako nendowooza nti olutalo lukoze eki luwedde kuba byayita bizitoye omuvubuka nga kennyini yejjira nali mu ofiisi nali ngenze ku laputopu yange mba mu kuwandika email z'abasiponsa bange ebiki n'ebintu byenkola ki byenkola ngenda okola nga omuvubuka ayingira akoona emmotoka ogusooka yajja n'ekigendererwa kukoona ki kubanga aswadde nti ganga yenji wangudde ekola ki esooka bwajja munnange ng'akoona emmotoka ompulira bulungi kyenkugamba n'akoona emmotoka omulundi ogusooka n'akoona emmotoka omulundi ogwokubiri n'adda livansi n'akoona n'eyakasitoma n'ajja ogwokusa nfuluma abo abantu bakirengera abayitawo kuki ku kkubo kati mba nfuluma bwe nti waliwo restaurant ku ofiisi yange waliwo restaurant yange ku ofiisi yange wenyini nyini kati antunuzaamu emmotoka ayagala okunkoona kwabi nze ndi mu byaddala kati era nze ntunula bibuloga ebirala ku nebiwe ndiso ku social media baba bali mu kabadi nze mwe mbasi kwagala kadima oba tonjagala mbasi kwagala nagamba kati naku zino njagala nnyo Bobi ntolanga mwagala ebyaddala seekoza sina kyembala ayagala ku ne President Museveni ng'omwagala oyo saamago nali nziba mubbe njogera kuti nali nziba mubbe nengamba ebyaddala bulada guno kakali kankula abantu benjagala ku nsi ebyaddala njagala nnyo Babi njagala Bobi Wine njagala nnyo Lewis njagala nnyo Kiyamani nyanze ne wayiswa mufumbire ebyaddala gwe sikwagala kadima
sagala kola ki siko wadongobye ne sikola ki zewe banjagala omuntu sina okola erinya sirikoledde mu bubadde ompulya bulungi munanga aliye ninga jakona ki kati asikali yali yalebye dasikafe yakoze eki eyatuuse nga bali abavubuka nga bakoze eki bazzo okusooka alaba omuvubuka ayitirize fujjo mugamba shoot asikali wo asikali wange wali wange nani kubanga namuwabira criminal trespass yansanga wange ne muwabira attempted murder bakunsanga mu motoka mu yali agala kumenya magulu ne muwabira asaluti ebivubuka byali byagala kunkuba biyudibula ne muwabira attempted murder kuli sempsas asaluti ndoza jeje bisango je nakola ki munange ngajja ngakone ki ngandagira askali ngakube ne askali yage namukuba amasase mu gifuba abawuliza BTFM mpuliriza sirika katono askali omulagira kola ki kakati askali mulagira okuba amasase emipira kangamba baby let me finish him mugamba don't do that ngagwo mugamba mwabayimbi abakole fujjo mujja kufa amazima gakano wali nalaba bloodshed abali ku radio abampuliriza asikali nasanga ga musunuza mu kifuba ne nkwata ku mutwe mubanga nze nemba sikwagala temba sitaki sitamu nga asikali esase lya super ligenda kuba kubanga bwe yali akonde moto asikali yatunuza mundu bwati mu kifuba ekyali yali avuga kenyini kati nkwata ku mutwe ne ngamba omulambo guno wengutira wano nja kusigala muki asikali omugambo otya amangu dala nga tanafulumya sasiri suka ndamugamba nyamba kuba mipira don't shoot nenga public yo negamba chikube kwanga wali public yenyini chikube public yali public nga yekola ki nga ye demandinga kakati munange ntuka ko asikali mfuna mukashoka katono ndaba nga asikali sayo nayinzo okutta ki omuntu nzo kuberawo kwange ompulira kwe kwata sali yeni okufa singa yakone motoka yo nga siriyo singali yeni mulambo askari ono fa batwaindi personnel tubasoba tulumya bulumya tetulumya kutta credit embadde nju askari kakati yeye ali agena muko bakifuba yeye agala kuba yangamba let me finish them kubanga jukira okumanya enjagene waga abavubuka mwe nabanywejaga mujiveko n'obukola nti tosobola kwata buloka kuba abantu waliwe mundu endala 3 awo wenyine waliwe mundu waliwo n'abasirikale abatabira mu uniform nga bayine mundu mmeka twali opposite court wasi balaksi yamaje emaju police emachinde mu chiama police abulu nche kugamba kati munna nga bajja nga bakugandagira nga bakuba ki emipira baba kuba emipira ngamba gamba kati sikafe ekoze eki nga ngenda ku police nga nkola statement eyeruwafu nga file bagiyite ekibi kwana ninkoze file 2 na ogomusango na gulope emirundi emeka 2 buli file na nyingi ko musango gwaki gwayo nga tugenda ku police ekibuye nga tutula ne ba DPC nange ne bandopa emisango ze bandopa kwa kubera na paper spray njagala jikubuza ko kati paper spray kanti nyingira mwe nabawuliza radio beat katu joji nyenyole enda chiko katogeze mu bulango katogenda kumbuza abuza ogeze mu bulango kumpewo njagala yogere ebirala kumpe utandikire ku paper spray njagala babulira amazima lero nga bwe byali byonna Bajjo is a nonsense man Bajjo kwetu mwebale kubaka bali ku Facebook musharinge Facebook ka bantu babe banji lero mugenda okufuna amazima wana ku Beat FM mugenda okufuna amazima go echa babloga bunji ndabye boogera bujegera bwasama omanyika tulina ekizibu mu Uganda buli muntu alowooza nti amanyi buli muntu alowooza nti akola ki amanyi owuli akadiba so waweza n'ekikumya kakati mbali nga nkwe story tandikire ku ya paper spray njaga tandike story ya police paka njaga tuwa abantu update byona paka webiri njaga tuwa abantu update yetu uitamu amintala wajatu buuze olintali yatulimba sente kandi njaga mbali ya story tujizimbe bulungi kubanga nzemba buli amazibu bloga bujibukidde nnyo kyenalaba nti ekizibu kyatu yine ennaku zino buli omu wa mawulire ate buli omu ayogera kyalowooza muki mu kati kaba kijje wano kati kambawa ebyokwogera ebituufu buli yagala okufuna ekyokwogera jangu okyogere wano ekituufu kubaka imba kamisa kikamituge na olwawo n'ebiyimba byo buli yagala okufuna ekyokwogera jangu okyogere nkuwa ebyokwogera ebituufu ku Facebook tuli ku Bajjo TV simanyi bamumpulira bulungi Bajjo nkwagala nnyo mugalo webale setimba kubaako toyagaliza munno kufa leave the addict to God ngenda babula update we tuli byagwa bitya Bajjo tuli nawe theory facts ko oli nange kwendi sebo yogera promoter Abudu Bajjo limbe kati gwe nkubege ko kimasiki ni gwe mu Bajjo limbe ga abandi mbega mbere sebo yogera promoter
Mukulu Bajjo je bali kosa. Kale tatatukira ku bulango tunatera okuddayo ku radio okumalayo story. Kakati kino nga bwe kiri. Kimanyi oli jjajja mu kino ekintu era olina oli musajja mugezi nnyo mu kino ekintu naye mbadde nsaba tukume engeri gyebala abayimbi nti betutegeka. Era awo tugenda kutuukawo kubanga story etandika butandisira kwa tugenze mu bulango ku radio. Jukira mubera ku TikTok wabayo n'abawuliriza ku radio nawe tuba valuing okufuna information yeno. Njagala mbawe information entuufu n'engeri gye kigendamu okuggwa namwe mujja kukiparticipating amu okulaba nga tusalira amagezi. Okay. Kale webale ssebo. Alo? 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 Bana bwokuba yogera ate olinga akuba akataapu. Jendi jebale. Alo? Badi maze kunkuba ne bigamba Bajjo afudde ate sika kati biri kuno biseka. Sika biri kuno sika bandabisa. Sika kati biri kuno sika bitambuza video. Maika tabanayo kati bamanyiche baagala. Bakuba ebinnyo ne bigamba Bajjo nenga gundi yali mu echo. Wama obo ina kyase etaso obo ina otasa. Tukiriza mu tukuma. Ate mu balabe benina alien simulabe wa amaanyi. Abala nina abalaba abaddala benetegekera okuvedda. Abatalira alien. Alien kasubi ku nyumba. Akakatono kakutta. Obo ino kajja. Bale mubere bulifu dayo ku radio kadi mauna anzizaayo. Sebo Timozi yogera. Wama Bajjo oli mutuufu nnyo okwetaasa kikulu nnyo. Self defense kikulu nnyo. Wonna wobeera oli self defense kyoba olina kyonna kyekikutaasa abaana bali bazze kusaanya obusaanya. Badde ku YouTube okwo ku gospel live yafa lukusakoozi nga n'abaana basajja bombozi mukati. Obo bunoonya kyakulya. Ebyo byoga tebuba bunoonya relevance. Omanyi wali mu buloga obujja kusina boogera ebitamanyi buba bunoonya relevance obu buloga bwa Faruku. Kati mulimu akasajja bakayita Kamawa. Akuko busajja atubera ali machine nga buzunga ngamanyi Kamawa. Bobo mukwano gonnyo nibyo byate bikwatagana. Bobo bunoonya umanyika kati tulina ekizibu kya buloga. Buloga bungi obujja nga bunoonya relevance mumwe bafani. Kati ateze level gye ndiko sikyanoonya bawagizi obula njogera kituufu. Waliwo omuntu kati bwo mukyakolera likes ne comment ateze ndi ku level sikolera likes na njogera kituufu ngabwe kikola ki ngabwe kiri. Nti bulogo obusinga bwefuula obuntu tebuli liyo nga Bajjo nze ndi liyo bwe mba sikwagala mba sikola ki mba sikwagala bwe mba nkwagala mba nkola ki mba nkwagala kati bulogo bungi story eno buli omu afumbamu concept ye ne kati abali kuno mugera funa omukisa okumanya ngenda banyumiza story ya police mbanyumiza kyekigwa ekiddako mbanyumiza buli kimu mu butuufu bwakyo kubanga nze nkola ki nze nkirimu era nze nkimanyi. Kale mukamange Bajjo nkubuuziza ko nyosa. Kale yuza yogera addako yogera mama. Amma ogamba otya mukulu Bajjo? Je ndi mama je bali nga boweereza. Kwagala nnyo. We bali kunjagala mama. Ale mukwano. Kakati wamma kyolina kyekikutaasa. Era bafuire sipule bali nabo bali bazze kukolako bulabe okitegeera. Wali olina okukozesa omukisa ogwo kyolina nga kyekirina okukuyamba okitegeera. Kituufu nnyabo. Nze nange obwejja okunomba ewange kyennyina kyenkozesa. Ate buli mukazi mukubiriza okubeera ne sipule mugende mugule sipule mugende muzigule ne poliisi bwebanga otuukiriza ebisaanizo zabyo ezigaba ku bwereere. Owulira buli mukazi abasajja babaleepinga mulina okuba ne sipule ezo zibayamba nnyo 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 nnyo. Naddala gwe mama nkubiriza okubeera nayo. Ngenda gifune bazitunda mu maduuka gali satisfied okuzikola ne bamala olina kuwaayo ndagamuntu olina okuwaayo ebikwogerako kuba tebamala gagiwa buli omu naye buli mukazi kyandibadde kyabuvunaanyizibwa okubeera ne sipule eyo. Mbeegayiridde kubanga mulimu abasajja abatumanyira manyi. Omusajja asobola okukwata n'akuleepinga asobola okulya ekyajulayina n'adduka emisinde asobola okukusaddaaka kati osobola okwetaasa mu ngeri yonna ey'enjawulo. Era nkubiriza buli mukazi ali ku TikTok kuno mufune sipule ezo. Mbeegayiridde bwegayirizi. Wamma webale nnyo nze nkwagala nnyo okusiimye. Bye bye. Kale nnyabo oyo webale kubaako. Dragon Fire.
Aha. Hello? Abali ku Facebook tuli ku bajikedeze video kadima nawe. Tudaye kumpewo bannange. Ne 40 boto tugenda kutuuka wote mufaayo. Aha. Tukomyewa. Bereven chintabuli ky'omuziki ekisinga Gamantu Besti. Ye papa Misa Kisemakula nkutumideko nnyo papa oli otya nsubira nti oli makindi awo ogezaako okubanga otwasaganya emirimu papa sport wabula okubanga buli kimu kitambula maridadi sana kale awo wennyini Bajjo nkomye tukomye nga tugenze nga tukomye nga amasasi gavuze mbade sinatuka mu kooti kale amasasi bwe gavuga mpuliriza byombuuza mbimanyi njagala nkubuuze nga bwe tugenda maaso kuba shere etaliiko mubuuza tenyuma nyaga kumalayo story kati amasasi asikali bwakuba amasasi nyingira mu motoka nfuira bali eni tiya gas sipure bafuluma nga bonna baweddemu amaanyi kati bamanyi kiri kuki kati abantu ba wansi bali bagala to bakuba police evawa mangu police limanju ekwata ali eri bonna badduka nga ababbi b'obusimu kati nzaawo ngena reportinga ki omusango kubanga efujjo lyali balikoze emirundi emeka emirundi ebiri katutuuka ku police week eyo bampita ku police mwabadde si lwakuna ku lwokuna olwokutaana wawo buli omu akola statement nkola statement ali ene anzigulako emisango nenzi nabadde complainant mwali mwerabako n'ali ene twali twerabako kati mwagala kwegwa mu kifumu ako police twerabako n'ali buli omu nayagala otuga munne nga lwaki DPC yatukumisa mundu nga buli omu teyagala kutunda kuki ku munne kuba basooka kwogera naffe naye kakati nga sinagenda ku poliisi nina lawyer wange Erias Lukwago yeroya kwa nina file jina limuwadde kwa nkolo nyini bali bagenda mu pickinga wao kubanga zijuka ndi mugezi na wao emisango eje emirundi emeka kakati nga manyi wampangula ekatwe kakati ekyamalamu amaanyi ntuuka ku poliisi ndaba poliisi ate kiyingizaamu ebyobufuzi wano wulirawo bulungi kadima poliisi egamba ki poliisi ba DPC bagamba Bajjo tumanyi kyoliko guno omusango guli wakati wa Nuup ne Fuupu guli between Nuup mpuliriza bulungi kadima n'omusirusiru gezaako otegeere national platform kati nga balowooza nti omusango gwa byabufuzi era njaga kukiryalinga ekintu kino ku mpewo kino ekintu teri munnabyabufuzi n'omu akirimu nze kanga Bajjo nze okuwagira Nuup tekinfuula nti ate nina kuyingira nina gikozesa byabufuzi era bambagamba nti Bajjo tukozesa Bobi Wine okuba aliyeni ne batera nti statement za aliyeni ze yeekolera nga yakuba Bobi Wine nti bannansi balaba kadima nagamba abantu bakola bango oli kuki ngoli kwalali ntuka muri police egamba bino muri mu byaki byabufuzi ngaba na bloga bombozi mukate bwogere bitakwataga newo obuvubuka owulira kakati ntuka owa DPC ara gundo musango yali national case mbagamba Kyagulanyi Nuupu ne banna Uganda babirimu obirimu nga Bajjo Alphonse mbirimu nga Mukasa Andrew Alphonse manjuka bali batidde nnyo kakati njogera ne Lord Mayor mu mutuufu nze kadi mamunda bango omutima omubi naye omuntu bwantuna mu fence bwati na netondera ate ensonyiwa kwali eni yantunulira mu maaso bwati kirali nteeseteese omukola mulaalo nekka kubanga bwe mba nwanira banyigiriza ng'ate nze agenda okufaanana nga anyigiriza kubanga mu mateeka kadima owaabiranga muntu akusinga mpuliriza yaneetondera mu maaso gange ku poliisi ofambe obujulizi sebiri mu kujibisa mpuliriza ate pulufu akati nze byogera kakati ngambi yaneetondera nga tuli ku poliisi nagamba aja nangamba nsonyiwa omusonyi w'eki kadima kyeyakola kuba naye yalaba ekikola kyeyakola nange mbuuza omusonyi w'eki kyeyakola ekyokujja n'akutomera emmotoka yange gwe okumuvuma tewamwetondera nze saamuvuma bwe nkuvuma mpuliriza saamuvuma bwe nzija ku TV nenjogera amazima kadima olina eddembe okunsiba oyina eddembe okukola nawe okunvuma kakati soko sirigenza abaana ba Fuupu basiba banvuma mbavuma lwaki ovuma mukama waabwe lwaki ovuma kakati bwe banvuma mbakola ki kakati onzija ku mulamwa tutuka ku poliisi
nabale ebintu binango omusajja omugezi ekisoko omusango ogwo gwali gukolera aliyeni gutya okumuteeka mu mawulire ganje yagala nya mawulire yagala kwatasobola kulumba muntu omukona nga tuyagala mawulire kanjogere kadima ate omalira obudde tunatwogera ngo dde mu bulanga gwali gukolera aliyeni mu mawulire ekyokulirwe ngamba nti nwanira banyigirizibwa bagamba bomega toluma bwe mukwata fayiro ekyali open sigigalangawo bwe mukwata n'omutwala mu kooti ompulira yaba afuna sympathy awo kino kyokko n'emmotoka yange n'olutalo kivaawo ne bagala ne Bajjo lwakyasiba omwana nadda waki ekyokusatu gulimu ebyobufuzi nsobola okubulaninga ekibiina kyaffe ng'ekitulugunya abantu ate nga nuupu tenyigiriza abantu erwanira banyigirizibwa kyova omusonyiwa mpuliriza bye nabalamu ng'omusajja omukulu nti nawe nampuliriza ku leediyo bw'obanga owaabira omuntu owaabiranga muntu akusinga ng'akusinga ssente ng'akusinga erinnya oba ng'akusinga obuyinza naye ono byonna bikusinga bw'omusinga pepper spray kale gwe byonna byansinga obiraba nze kamaleyo kusomesa abantu byansinga buli kimu siri wali mu lutalo lwakusinga kati nsomesa bawuliriza BTFM nti buli lw'oyingiranga mu musango gonna owaabiranga muntu akusinga linnya ssente n'obuyinza towaabiranga omuntu g'osinga aba agenda kukulabisa ntotegeera ate mu nkola y'obugunjufu sirika mu nkola y'obugunjufu omuntu bw'akugambanga nti sole ompulya kadima n'otomusonyiwa gwe oba obeera omusiru njagala okulaba sole eyo siraba mwali enisikini kugamba nti sole eyo genda obuuza DPC w'ekatwe genda obuuza OCSID genda obuuza abasirikale b'ennaggulu kakati sagala ogende onemesa okumala ate oba ne storage era ano ogisazaamu kakati saamusonyiwa nti yagambye sole kyankwata ku mutima nekikakkanya ku lusungu era namugamba ngenda kwerowooza okumala omwezi mulamba okusonyiwa kakati omusango ndawa bwe ngutwala mu kooti gugenda kumukolera sympathy game kadima bannayuganda bayina ebizibu ebisinga omusango gwaliyeni soko sirike mpuliriza nti byenkugamba bannayuganda bayina ebizibu okusinga aliyeni bannayuganda bayina ennaku tosobola badaivatinga ate kubaza obwongo bwonna obuze ku aliyeni kitegeeza mba nkolera gavumenti bw'obanga obala ebintu bino ompulira obala n'abantu b'olwanirira abanaku nti obudde bwe tumala nga boogera ku aliyeni sikiini obudde bwe nandi bumaze nga manja ddagala mu ddwaliro kubanga buli lwezijjako nenfuna omuzigalo guno nenjogolera abanaku kapanado kagendayo ok'emulago kakati abafango ne abawumba tuutu badde bane bagamba Bajjo takyayogera Bajjo n'obo beesonyiwa bakukyokooza okole ki kwaguno omusango Bajjo sigufunamu sigunonyamu sente ziina zagenda kumpa ogenda withdrawing a case guno omusango sigufunamu tagenda kumpa sente sigenda mufunako linnya tagenda kumpa buyinza singa abadde muhoozi awo twandifafaganye naye oyinza okuddeyo n'ogamba nti munnayo omusango ngu withdraw winze naye kulongoosa emmotoka yange n'emmotoka ngenda gyekanikira talina sente zigenda kanika ngenda byekolera byonna obyeterereze wamusonyiye aliye kwegamba saagala tukimalireko budde soko togenda mu bula ekitadima ogenda kuta program naawe lwaki olubanga tugenda mu bulango kati obulango ogendayo okukola ki tulina okuba obulango ono sebo ye sponsor yaleeta sente omuntu aba atandika okukola gundi ate ng'obijjako kati osobola okufuna looni y'omusaala oba salaari looni era nekulibwako ate mmwe kati kendeeza ebintu byose njogere n'abantu ate mmwe munyiiza mmwe ate mmwe ebyafango ni munkwata empola yendi wamma gye bali kakati abawagizi bammwe oli promota oli muyimbi essaawa zino abawagira music wa Uganda mutaddemu ekirowoozo nti bapromota n'abayimbi balina entalo zebakola ki zebalwana kati essaawa ya leero Bajjo okuwomanyiyo naye ate emasaka ojjayo essaawa ya leero fuuku ne bera bulifu abakuba bangi bambi tukira ku nsonga bera bulifu otuke ku nsonga love panic ne tukira abayimbi ne bapromota mwetuuku
Mujjemu entalo. Respect kye kikulu. Kiwulira. Fere tulina buzibu ne respect omuntu bwabanga alina disrespect oyino gimu malamu. Ndowooza yange. Eka oteseza bulungi naye respect kintu kikulu ate saagala kuba wanyolo relevance abaana bafuupu abo. Sometimes bwe bayigino walinga kinkolera kiraga degree y'obugezi gye nnina. Kubanga bamu batusosonkereza nga baagala kufuna relevance. Kati tukyagala kuba wa relevance. Tuyina ebizibu ebiruma eggwanga ebinene. Okitegeera? Kakati ekitu respect kintu kikulu nnyo mu bino ebintu. Kale netukira ku nsonga ssebo. Amagana age kyabamanya tewali mulimu gutali mu ntalo naye ate abalimbi abasinga abo abajja abazimbi abato amalala mangi akembeza amalala gagenda musuula mu bizibu amalala gagenda musuula mu bizibu owadde yabuguka nga yajjira ku muluma agamba tali ku maanyi g'abantu ajjukire nti omuyimbi yenna waali yeetaaga abantu oba abantu bano abawansi bebayingira ebifulu byabwe abantu ffe tuyingira ebifulu by'abayimbi naye kati godda onovoola abantu mbu teweetaaga abantu oba weerimba kituufu nnyo oba bali mu komenti bavuma naye alieniskini yeetegereze gundi aliriddawa sipapa aliriddawa eyakwata ne ku mmundu n'akangakanga abantu naye alieniskini atanabeera na mmundu kati olwowaana nfuna emmundu akimanyi nti byonna bye bamukozesa nsobi ate alina abawagizi abatategeera abawagizi abatasobola mu advise kati bo baga tubeere mu bino nga tukera kwogera ku bo ate ze kye nabuuse ng'omugezi kubanga struggle egenda mu maaso tujja kudda mu butalo bunafu. Ani oyo ayogera? Naye alina eko. Omuntu tojja ng'olina eko. Tebina gye bitutwala. Nekadima nga tugeze nnyo mu bulango naawe. Omuntu abata emboozi beetandika ng'ogenda. Tewali. 15. Teziwera. Eddi official yogera. Kata bibisirusiru. Mr. Bajjo olinga amatako. Ogana n'okiwa omukisa okwoga ne kyasama. Tekimanyi nti ze nina akapesa anajja. Tebitegeera biri awo enkwatyo yabisuula eddalu. Ate tekitegeera. Bajjo gyebale. Kale naawe gyebale. Bajjo nze kinja okuwabulamu Bajjo olaba bwana Fenna twagala respect. Naye Bajjo bonna atandika okuwa respect naffe tujja kuwa respect. Okitegeera? Fenna tulina mwana olaba industry olaba music industry bayitaga munne. Wakati olaba Bajjo otandika okuvuma abaana ba Nuupu nabo tebajja kulekera. Nabo bajja kuwa. Ani avumya abaana ba Nuupu ate? Mukama waabwe bongo bawulira mu. Ngamba ani avumya abaana ba Nuupu? Okitegeera? Otandikira okuyisa mu ggaali nabo tebajja kulekera okuyisa mu ggaali. Njagala okugamba mwana tulina kuwa kitiibwa nga bw'ayagala ekitiibwa naye bw'oba okikola kimu oba okiwa abaana bapangoni abo. Ebyange kale oteesezza bulungi. Addako teesa tuddayo ku leediyo. Mukulu Bajjo gyebaleko. Kale naye gyebale. Kale. Ne mukulu Bajjo mwana aba ajira skino tuyemeddemu nnyo oba olw'ensonga lwakikuta simanyi nakumanyi. Sooka ojjako ekikuta ekyo. Jangu okikombe ofune ekyokulya ndaba olina enjala ekuluma. Lwaki tojja n'okikomba? Lwaki tojja nkikuteeka mu nnyindo n'owulira bulungi? Buli atalina kyakulya akubisa. Bakulangira ekikuta okirina oba tokirina? N'obeera siriyasi ng'oli ku bintu bya nsonga. Lagako nze nzekka. Alo? Bajjo gyebale ssebo. Kale taata gyebale ssebo. Kale. Kikinga okakkanya ennyo olina kutubalira. Nange nsobedde. Okakkana nedda waliwo ebintu byotalina kuwa relevance. Si buli tugambozeemu amagezi ku understanding. Kakati gwe njuba lindako kakati kankuyigiriza ekintu kimu. Kandeza ayina omwana asirike.
mpuliriza kye nkugamba nti embaata bwe bekutwala mu bisooto tokkiriza gendanga nayo gwa nayo mu bisooto bw'olina okubanga ogisinga ate okutegeera ng'omanyi kye yankola omwana akaaba kale mwana akaaba njagala abantu ng'omwana takaaba njagala tubeera organized bannange owulira njagala tubeera organized kubanga tuli mu bintu bya buvunaanyizibwa ate mwenna balowooza nti nina omutima omubi nze waliwo ebintu ebitalina makulu byesobola kuba makulu ku bizibu bye tulina mu ggwanga tuukira ku nsonga kale naye gyebale kakati wamma obusajja obwo bweraga nnyo ma bukubire ddala kubanga bwe businga n'okulumba nze ndi ku saidi yo nnyo webale kubeera ku saidi yange ssebo kubanga abantu aba bayimbi abato benya kugenda kufa abawagizi kufa tuba bamaanyi ate badda mu kutweragira kati yali nsini atweragira ku bweragizi foto amuteeka waggulu ate yefuwa ewa yeteekayo waggulu simanyi bakoleko ndi kusaidi yo kale webale kubaddako yogera ssebo Ramadani halo kale tuukira ku nsonga tuddayo ku leediyo Bajjo nkuwagira nnyo era njagala nnyo by'okola naye Alien akendeeza omuliro nti buli omu ajja n'abukira omuntu webale kubaako ssebo addako yogera alo tuukira ku nsonga tuddayo ku leediyo kale naye gyebale kale oli musajja wange nkwagala nnyo ng'omuntu naye Alien mwana tabasobola ddalu Alien mwana that's why namuyige nowalinze nesibiwa muliro nesibiwa publicity singa nabitaddemu amaanyi singa biri wala nnyo kubanga bannayuganda baagala nnyo ebintu ebye kati nze nina okulaga nti nina macuwa nesibyongerayo nembivaako simuliiko nkola bintu bizimba ggwanga ng'omuntu omukulu omanyi kati abaana abali kuno baagala nnyo nti abantu baagala nnyo ebyonoonesa abali kuno kaakati wulira katono nnyo katono nnyo bino ebyana bya fango nikambigambe wina katono nnyo bino ebyana bya fango nikambigaze siina gwentya kati bigambo natidde ki mbaddamu mbagamba ate muntu kayinza okubikuka nenjira nentabuka siina gwentya siina gwe natidde just nabasinza businzi magezi nti muli bawansi okubamalirako obudde tulina ebyokukola eggwanga abantu babonaabona ssaawa zino ampuliriza ennaku eruma abantu kakati nabatiddeko ki gano kiyita ennyoko gwe agamba gwe Bajjo siri mukozi wa nnyoko jakunaga nnyoko amayogera era n'abantu bandabanga nkayana n'abaana kati bano baana bwana baleke bakole bye bakola naye bano baana muli basajja ba waggulu nnyo owulidde muli basajja ba bitiibwa Bajjo bano baana bwana nawe baakajja kati omuntu bw'atyo omwana obwana oyo takwemazaamu kale neyanze ssebo era nabimya amazzi nga sagala bakolera kye baagala Dr. Frank atuukira ku nsonga Dr. Frank atuukira ku nsonga kale ssebo nawe gyebale muganda wange nkwagala nnyo Bajjo nfolowinga nnyo naye just nkusaba kiri kyemukulaja
oli muntu tulina ebyokulabirako bingi tukulabirako ebintu bingi nnyo otegeera kati olina tulambika bulambisi tekigasa yadde bajjukirya press okubanga olina abantu bolwanagana kituufu nnyo oli mutuufu nnyo bwoli w'amaanyi nnyo tukulabirako ebintu bingi kati ffe kitunamu amaanyi okulaba ng'olwana n'abo abantu kakati muzeeyi Dr. Frank mbano saagala kulwana n'abaana be bantyokooza omanyi samutimes omuntu wakutwala ku level ye nawe olina okugenda ku level ye omulaga nti nawe toli fala naye nze sirina buzibu na muntu yenna Dr. Frank nze sirina buzibu na muntu yenna nze ate ndi musajja wa kisa oli musajja wa kisa oli musajja mulungi nnyo oli musajja mugezi olina kwegamba buli kimu embizi bweba mu bisooto ng'ezanya yeeba enyumirwa naye ojegattaka oba kiba kirabika bubi bali baleke mu liigi zaabwe naawe obeere eno ffe weetuli tukumatira ate nnyo ate tetujja kudda otandike kwawulayawula tugambe nti twagala ono twaffe Bajjo tukulabirako ebintu bingi nnyo nnyo ate oli mu siteeka endala ffe tulina ekiti kyetukutwaliramu kirala otegedde Blood oyogera ensi neewulira eddoboozi olyogera ensi neewulira negumuka so bwe sigala ng'omulamu gwe kusigalako amina ssebo amina ssebo addako ssebo yogera Badi ogamba otya yendi ssebo gyebale nze njaga okyusemu akantu kamu okozesa nnyo ekigambo abanaku ate abantu abeetaaga obuyambi ate nakyogedde ddi ate kyabanaku okyogera nnyo n'ogamba waliyo abanaku no abantu bali kakati kankola ekigambo kimu English man ffenna tuli banaku mu Uganda temuli muntu ali bulungi tebakikulimbanga ffenna mpuliriza English man mu Uganda wano buli omu bakaye tebandidduse mu ggwanga singa tuli bulungi ffenna tuli banaku mu Uganda temuli muntu ali bulungi tebakikulimbanga mu Uganda buli omu munaku tebakikulira kati omuntu atuukira ogenda mu ddwaliro nga teri panado ompulira bwe ŋŋamba nti omunaku ali mu ddwaliro tali aba talina buyambi tewaliyo kigambo kira kyoyinza kukozesa kati nkwade empa kyoyagala nkozese okugeza okugamba nti ayeetaaga obuyambi kale ekyo nkitegedde ssebo neyanza nnyo neyanzeege nkwatayo omulala Hamicom ogamba accepting request yo sigiraba simanyi Hamicom tukira ku nsonga kana jeba ne tukira ku nsonga bambi tugenda ku radio ekifuuka lwaki ekiwa platform ate era lero bwe gusembeyo okwogera gwe gusembyeyo lero mbadde nno kyogerako okukola kibaita clarity abantu bategere ekituufu ekyoliwo saagala kyogera kakati ate mbadde kati siba kukyogerako mwandigambye bannaye abantu baagala ki mbakusirika wiiki eno nabye nkola interview mekezi mwogerako okoleka wano leero kyagwa kyesonyiwe kigwe lumu era nkoma leero ssebo uli oyogera ngendo nabo bokumamu nga bagamba oyogedde kale ssebo webale nakomyewa njaga kumala ekya sipuleti nyonyo bananga anayogera yogera ndoza avuddeko tuzeyo ku radio bannanga mukwateko mu screen network eterere For the tour ke kayimba mu countdown kayingide mu namba 8 njagala kwebaza okubanga okyatambula naffe muzana Mariam Khalid oli otya obalo okubanga oliza BFM ekintabu ky'omuziki bana bananga abagiriko twagala okubebaza ati mwe bali nnyo okubanga temuvaako Bajjo tubeerawo naye every Sunday wano agezaako kunyonyola ensonga ezatambula mu wiiki mpola mpola okukyaza Bajjo tetulina buzibu ku muntu yenna tulina okumukyaza because ye source ya content
Oshegere ye social content. Oya kale okukyala jakyali mukyanga. Okukyala omulala jangu. Kube simo gyo kyali mukyanga. Ajja kubanga tukyaza social content ale content ani akyogedde. Mbuli ani akyogedde. Mukama kyatuyambi. Nti ekirungi content abaddeko ne content mu weekend. Wetulina ye Bajjo Alfonso ye waali nga bwokiwula wisdom kaye yatweganye. Kakati kansoke nnyonnyola abaana bafango njagala tugende kale agenda ku wisdom kaye mubadde mulina ebibuuzo Bajjo sipule yagijjawa nange mbadde ne kale mukalicoding mukatambuze nnyo olimbega mukatambuze nnyo akabanda ba network ya TikTok efudde olimbega bannayuganda mwenna abawuliza Bajjo events ndi musajja mukulu businessman ayina n'obusobozi obufuna emmundu ataya mu bigambo bye abawuliza BTFM na radio y'amaanyi Bajjo events abalabe bennina kadi bechiku onyiza nnyo omuntu alina kyayogano ziveko Bajjo events bwenzijja nenzikakkana nembera ku level ye antawamu tekiregeza nti ndiko eyo level Bajjo events nani sana kuba nalindika kyenjagala obulira mpuliza kyenjagala obulira abantu Bajjo events ngambadde mu nsi ezaakulaakulana Bajjo events nani sana kuba lindika bbiri ezaki ezokunkuuma nze ndi national asset ani yagamba nkubye ba mafia baba sako sirike kadi masirika sirika anjogere nkubye ba mafia mputiriza njogere byenkoze kadi byogere kali okoze biki nzenze akubye ba mafia abali babye sente zengudo ne bazisesema bali mukuzirima oluddawa erwe kate bali bazibbi olwekirudu bali bazibbi nemba kuba ne bazikomyawo ne bazirima nzenze kera kutemuka binako empologoma emirundi ebiri abatamanyi Bajjo events nkwata mu kabina kempo kubanze yali yakubye project y'omwana paka kati kutaka omuntu omunga sina nyambiddwa Bannayuganda dembelyo ogenda ku police nofune mundu ngoine ebisanize bijikuwesa eze mundu siza Museveni era Museveni okulekera Bobi Wine revenue erete emotoka ekuma Bobi Wine amasazi bufuranyizo bwa government okukuma Bobi Wine mpuliriza kyenkugamba bufuranyizo bwa government okukuma leader of opposition bufuranyizo bwa government okukuma Bajjo paper sipule it's a mandatory nti n'omukazi bazitunda mu maduuka ne bwe ngenda ku police nina license egimpeebwa wajija ku police eno yange nagulangule nene mwande bwe ngenda ku police olina olukusa lwayo ate kati kubagole ngula paper spray mu dduuka gina jigula kakati nabawe ebisaanizo wakitulugunyisa abantu mpoliza byenkugamba tebasobola jikuwanga tebakugjeeko bisaanizo era nkubiriza Bannayuganda mwena naddala abakazi mugende mu maduuka mugule paper spray mutukirize ebisaanizo botuka ku bisaanizo namwe abazitunda temuziwa muntu nga talina katamanyi jikosa emyaka mbadde naye ebbanga lidana ningi kubyani obadde nga naye kuvadda nalingi kubyani paper spray okajoyina otandisa okunneraliikiriza kakati kankubuuze era kati Bajjo nkulaba mu kifaananyi kirala aye n'abantu banyambye ndoza bagamba Bajjo mbega yajijjabwa kakati kansomese nekigambo mbega Bannayuganda mulina obuzibu bumu temwawula mbega tebalina kumutegeera nti mbega omuntu abega Kyagulanyi kati amanyi programu ze amanyi kyalya amanyi kyagenda okuddako omuntu yena akagambo mbega Museveni yakaleeta ng'ayita mu babuloga bannupu okunafuya Kyagulanyi kyobe bali bakuba Lewisi buli muntu alina amagezi ng'alina kyasobola bamuteekako ti mbega kati waliwo akakazi akabba ssente anti bisaaniiko susu okamanyi kabera ku social media oko mpuliriza anti utuko kadimo mbuzabuza anti bisaaniiko mulimu ogwamuwe anti bisaaniiko simbega anti bisaaniiko bamuteka okujja abantu kumulamwa simumanyi abera kwa yali ababa kadama sagala kwogera linya lyako kubate kwogerekeka kakali akanti bisaaniiko mulimu ogwakawwa mukomera ekireka kuba bakakwata jendi bodongo piba ake bakakaba sajja nga bana ne bakayuza akawago nange bali bansibye ebisere bakakwata mnalina mvabu vikire kayingira nze nkola ki bodongo piba akakwata ne bake bakakaba sajja 8 ne bakayuza akawago tekakyasiba kivule kabera ku live katuya n'ennyindo tekayine kava mukomera n'ekikulukuto kati kawona kati ekikulukuto bakawa mission ne bakagamba gendo gy'abantu Bakyagulanyi kumulamwa ate mwamampuliza ku BTFM mwegendezanga nnyo omuntu ajja ku radio n'awana Bobi Wine nga munoonyako sympathy nga tayogera mazima nga Bajjo nzenze kagaba Bobi Wine ensobi nzenze kata ina kinegya mu opposition kakati akakagazi munenga kajja nga bakagamba abantu abasinga mu nupu sibambega sako sirike ati zira kusipule ati mbyogera bina kubanke kali tambuza ati de kali katulagawa kakati waliwo abantu bebasasulawo basamisami simanyi bantu bisaaniiko bo sibambega sami tabambega
ati bisani kutaba mbega omuntu wa nupu yenana baba bamutaddewo kujja bantu kumulamu agwabwe nti raja kuwagira Kyagulanyi enkyako be Kyagulanyi buli kabanga akagwa kwa naku kababa kadama ne kagwa buli kabanga akagwa nga kaddeyoke wanyisa Kyagulanyi nga muka wa following bwe mukafuna following nga kaddeyoka wana alien nga kawana Kyagulanyi kata kutekaba kambega kabaka diversionala nti government ya Mwami Museveni emanyenge lije kuba mu opposition nti ekozesa abantu abayina following okujja abantu kumulama kubanga omuntu kubayita mbega ye muntu abera ne Kyagulanyi ye muntu amanyi bwe spray yakuyisiza mbega kakati anti basiru abagiyisa ate basiru kati ze Bajjo nina n'obusobozi obubera ne mundu siba ate kankubuze kadi leader of opposition okuba ne leader kana bakumi mbega simbega ya inokubera ne Kyagulanyi okuba ne motoka Kyagulanyi okuba ne motoka taita masasi mbega basiru kakati Bajjo ndi muwagizi wa nkyuka ate ndi mulwanirizi mbuliriza ate nina abalabe kati kankube mbalabe benina mbalabe benina taliye ayinza okuba taliini ekyako sirike njogere ali mbalabe benenze nina death threats wanda banga ngenda ku CPS ku reportinga omwana w'omukulembeze gwange bali bagala okunzitira ne bakwata amasimu gange gonna ne basanga mu death threats zo tulabangako kati oyagala mmale kufa kale ekyako sirike oya paper sipule bazitunda mu dduuka for your information wagera n'ogigula nagera n'enjigula nefuna ebisaanizo byazo ekyokubiri buli mukazi yenna ali entitled okubeera ne paper spray ekyokusatu paper spray tasobola kuyisa Bajjo nti mbega awo nnyini lwaki tuva ku alien skin notamwogera oyagala nkunyonnyole ki kuba Bajjo abantu bagamba nti kakati oyagala nkunyonnyole ki alien skin obuziwe bwatandikira amavuga tukalo kulozanira bagamba nti okola bamenkwa kyo festival kakati jo bagenze bange kalika muhanji yabadde ne comedy store Jeffort yabaddeyo yafunya abantu 2026 alien skin yabadde agende Fort Portal abantu nga 2-3 abamugoberedde nalabe konvoyo kakati social media najiri kino kireka wa Bajjo gomuntu yatamanyi manyi ga alien skin go wa Freedom City yakwasako jam mu Kampala okumala sawa mukaga kati naku zino nga bwafuna abantu ebisatu oba 1000 nga mulabanga ekyamaanyi kitegeeza oli mulalo oba oli muwumba tuutu kubanga be bankyokoza kati jo bagenze Fort Portal show yabasaze bafunye abantu 2028 ku biridu kale soko sirike show ku 2000 ebekusaze nnyo kubanga muhanji njogedde naye ku makya nga tiyajjeyo expense abantu bali babadde batudde butuuzi bonna naye era bataginze Bajjo buli bafunayo excitement ka abantu bataginga Bajjo lwaki bataginga lwaki go batosirika kakati lwaki kati banfume nsirike kakati boya gaotano lugwe siraba omuntu wafango naddamu okuyisa erinnya Bajjo mukamwa nawe toddemu kuyisa sinange sijja kuddamu kubayisamu mukamwa abafango ni muwulidde siraba omuntu wafango ni addamu okuyisa erinnya Bajjo mukamwa erinnya lyange mujje mu mimwajamu nakubazi sirina kyembaagaza sawa zino kadima ina program ku maledio gakuleeta nkyuka sawa zino n'abaana b'empeera bawera 10 sawa zino nina ebuvunanyizibwa nina abaana bange bangi sawa zino obudde bwe malira kufango tereeta mata oba tereeta musaala mu bulamu bwange sawa zino tugenda tukose tukulanga tuleeta embeera ennungi mu Bannayuganda kakati buno obudde bwe malanga mwogera be bafuna fango niyenfunamu kakati mpuliza kati tunakimaliriza bwe mma mwagala mbaveeko kubanga mwade mumanyi ngenda mugenda kunkolera kama ule mu mbatwale mu kooti kuba obusobozi mbuyina ne nabaze mangu ne ngamba sijja gwa mu bisooto bya mbata zino ekyo nenkikola ki kati ngawe nababuuse ne nva ku bintu byammwe nange mundekete mudda mukola ki kuteekayo bintu byammwe kubanga sijja kubaddamu siribo naye balikola ekintu nga kirungi siri kyogerako kati ndayira ebituufu naye balikola ekintu nga kirungi nnyo kiringa amata siri kyogerako naye balikola ekibi nnyo siri kyogerako kuba tebalina makulu ate sirina kyembaagaza naye okubavuma mbalaga nti ebyo byonna binakuba sirina budde bwabwe ompulira buli twali masirika tokubangalo kakati mbadde nkugamba nti nze okuba malelevance kitegeeza nti mbatya naye tebalina makulu gyendi naye ate bwe bakola ebyekisiru mani nobalagako nti bafala nze kadima simanyirwa nina ekisa kingi ndi musajja naye kasita omumanyire kati olaba nze omuntu mulagako mulaga nti fala lwaki oba omulaga nti fala gezati sirinyirwa nze nina okuwangula buli mbera kati nembeera nagiwangudde kyovala bwe nawangudde ate saasuse we ninakoma nabivudde kati ndi ku bintu byankyukakyuka sajjirinya mulwadde ali mu ddwaliro ngendagenda mulabeko tugenda kujja tumwogereko tulabe wisdom kaye yadduse mu ggwanga kakati bino bigamba mu ndi mutiitiizi ku TikTok kati wembivuma kati mbavaako bamanyira kati bwembivuma mulowooza mbatyammwe kakati soko mulowooza mbatyammwe mmwe byafango
buli bavako nga mumanyira kati mumanyira anisa enda bibino bimanyiro biraba kati mabira bibino kati mala bibyo bimanyira kakati mwaba manyira nesala kati lwaki mumanyira kakati gwebeso nywanga mumanyira birabe etegeza mumanyira tamwina bira bya ukogera temusobola kugera ku bintu byammwe newemba vaako mumanyira mbakolere ki bamusinika aganyo nze ndi balawudi ndi man of all season bamusinika aganyo nange nja kusinika aganyo bamunaba bisirusiru nange nja fuuka omusiru bamunaba mutegeera nange nja kutegeera sagala kamanyiro temuloza ati mbatya mbesonyiwa bwesonyi kwate mwina makulu jamuka makusindikira aganyo nange nja gasinika sagala kamanyiro mbafudde ko nekasibye binchokoza kade wembivako sibye binchokoza gobo ina kukakana kadi nsikakana bye bizala gobo ina kukakana kakati wemba mbesonyi temumanyira mu bifango ni bweba mbesonyi temumanyira temuloza ati mbatya bwe mwina chemuli sira chembatya bwe nanze ndi wanu mali leka kibano beba kulumba ali yako birumbani bino biwambo kati ali yeniye muleke byasiye sibiwangizi bino birumbani bino biwambo mwamuloza mbatya mbwa kati ali yeniye muleke to nze na chembatya yako mwembwa mmwe kati bimanyirani kati mbikoze eki newe byesonyiwa bisigala bimanyira newe obikola ki era kati mbikolere ki kakati kati mamwa nabisonyene sibitola mu koti nembiva kati bigamba mu koti ate oli kwali yeni kakati kati bimanyirani bibuze kati ntyani bino biwambo kati goba kakubuze kati bino biwambo ambitya bikubuze ekibuzo n'omuto gunuma tobe abana bannuku be bavumo bakyagulanye yavuma bana banupu bavuma so si kyagula bwana abana banupu tebavuma bawayiriza abana banupu tebavuma kanyoko mazi nyoko mazi osoko kakali gawedde mu matono nankogere wayi mpamba za malala mwete mulowoza ati mbatya mbaleka muleswa tabawale revansi mufune ebyokola ebirala temulowoza ati mbatya mbwa mmwe sina kyembatyako zebabuta wanumani ame ensiro ne bandekera mbasobola naye mbaleka bulesi era mwe abasinika aganyo nga mugamba nti mbatya ayimma kachuga nnyoko sina gwentya naye mbaleka ndi musajja mukulu nina ebyokola bingi tulina okununula eggwanga naye mutewageza ne wabasiriikirira era munoonya relevansi ne bwabaleka kati munjiikiriza kati mbakoze eki kati nga mbatyako kimwe bwawambwa mbatya kimwe bwawambwa mbatyako kimwe kati mbalage koti sibatya kati gamba tyako kimwe mbwa mmwe birabe zekati solo kubatya mmwe ne muti wabaleka era musinika aganyo munonya relevansi kati mwagala mbakolere ki Bajjo nze nkusaba ekintu kimwe asaka akamanyiro nze nkusaba ekintu kimu akamanyiro kayitiridde nze nkusaba ekintu kimu alien skin muleke alien skin muleke bano bawagizi ba alien skin agawagize gagambe gago si alien bawagizi be ochegedde tutulumba bawagizi be ne alien skin si mukama wa alien anti si abagamba kati mulagirwa kufanira alien skin nkulagira gambe ebifunkuli bibiveko yogera ebifunkuli bibiveko sina kyembyagaza kote mwina makulu bimanyirani zitaba manyira biriawo so ya bisaza je 40 bitaginga kati abantu 128 abantu mwafuna abantu mitwalo 8 mu kyabafuna chukana embisirikira nesogera byama byasho era muntu ankulambi ogere mumwana lenga drive ze zibujoze mukola zezo drive ze mwegomba okukola mbwa mmwe bulya mwe mutye mukola zi drive ezo munatide kati nga anti yachi kumanyoko na zeso kubatya mmwe nzo no muto gunduma kati ali yetu wa mwenga mutya coach aliyeti nga mutya coach kati ze aliyeti mutya coach nze Bajjo okubesonyiwa nabesonyiye bwesonyimbwa mmwe tetwagala bawa relevance abantu bonna abanupu abasirise tebabatya babalaba nga muli baana batubye mukate mubitegera mulina excitement kwafu tubasinga experience mweno game
Nega kati wetubaleka munasiya game program kakati mwe nja kutugoa muntu ku TikTok konze mwe nja kutugoa muntu ku TikTok mwe bedali mwasamenyo